Nina muganda wange bamuyita Kalemera. Omumanyi Kalemera tampaamu ku mmotoka yantamabbera n'amamotoka ga kabi n'agavugavuga ate tino ate ne alina jipu lwaki takituwaamu nze tuyogirawo yantama Kalemera yatujooze ejjo ku sikaali yasiriddayo Kalemera ebyokunjoga byo tya muntu nga mutu Kalemera muganda waffe ayagala nnyo sheeno yagambye ye ku weekend atula butuuzi ku YouTube talina budde ati Bakalemera bakola nnyo bali mu property bali mu biki kati omuntu atafuna buli wa Facebook eno so esinga omukola ki yakwata kubanga yonna yonna emukwatira ebaddewo n'ebimu obulungi teyeetaga nti nate genda kusimanyi kalakata simanya nti tebyetaaga olongo tubana simanyi ate mbu olina olaba kayi tolina kyolaba kayi kayi tolina kyolaba kayi genda mukuleetera ku Sunday ajja mbuuze kutalina kyamaanyi okitegeera oleetera abantu faluku ne bamunsabe bagambye mukuleetere ku Sunday muleeta ndabeko akusomese talina kyagera kunsomesa kaye asomesa ki nettaka eruwe muganda wange Kalemera yangambye sheena agyagala nnyo neŋŋamba big up on yourself. Kalemera munnange muganda wange oyo ogubbe ogwanziba essimu gwamubba amabugo mu linnya lyange miliyoni ezi yamba miliyoni 2 kyaliwo wange naye sitera kumulaba kubanga bagenda ne bakolakola emirimu nti ate simanyi ngeno ate simulaba naye juzi yampiseeko ku gundi ku sikazi sikayi zimanyi nalidde obuchips webuti ne bangamba $19 nze mba kyabasasuddaawo Kalemera yabannawadde ebbiri nga mulya muno nze ndi walumo muganda wange oyo wamaanyi nnyo yangambye mukooneko mabirizi agamba Bobi Wine nkufiirako paka ng'ovudde ku balti mabirizi mubbi Mawada agamba naawe Museveni ebitabo bye wagenda Mawada loya wa 5 ku 10 wegeza otya ku Museveni tulina loya gagojja nabadde lukunjiri nakulabye lukunjiri batwogera ne bajjeni banenda kubuuza nola ndamala ngambye ababuloga nga beefuza ekintu muve kubana abaleekaana olina akasimu n'oleekaana olukamala ne weebaka twalikyusa fe tubeera ku tebo ne bajjeno fe tubabuulira wandabye nabadde lukunjiri twatambuddeyo mu Shema yonna naye nga teri wadde posta baŋŋambye mwatandise kuba campaign yakuyise mu ate campaign ki Jim yakuyise mutandike okuba campaign bakututte wabaddewo omukyala amwogeddeko ebintu ebitali biki bituufu kati oyo omukyala ebintu bamuyita Peace Mutuuzo Peace bamuyita Peace Lugambwa weyo lukunjiri kati yagenda na president namwanjula lukunjiri talina project y'obutungulu namwa miliyoni aga 5 abantu basanyuka nnyo kati ye Peace n'abagamba oyingira mu kintu kyange kino neetaaga emitwalo 10 n'emeka 12 kati abo ne bamuwa emitwalo 10 n'emeka abantu emitwalo 47 ze miliyoni 407 nazikwata nakola nafuuka manerenda kakati ye Jim anti ye Jim n'alaba nti Museveni agabye sente nyingi nnyo mu sakozi tateekangawo membership fee kuba oba ogamba y'abanaku okiwulira abantu nga neolusi tebalina luggi luteekamu mu luggi kati ate gumu 2 agugjewa nga gumutwalira omwaka okufuna Jim n'ayingiramu Jim ye n'agamba si kirungi okitegeera kati yo State House nesalawo nakyo bakinoonyerezeeko kati yoono omukyala n'alowooza nti Mr. Jim wezi akikola ki kati engeri oli gyagenda okwesimbawo ali mu bintu bye ono n'agenda okugamba nti yalemesezza oleeta nakulabye okuba mukyala wa Jeno anti yampa audio n'engiteekayo kati mukyala Genero okubeera bano abantu abakulu abali bakajjene babaditachitire nankubire ki esimu nangamba isima story joyina ya kitundu naye oba olina obudde jangu wefuluki ne tutuukayo ng'abantu we bali bisitsi bazirina ddala basonda akasente ne tutuukawo ng'abantu bakambwe nnyo okulaba ku mukyalo oyo lukunjiri ndi mukyala Jeno nangamba isima olaba
mugezeeko nnyo kuba authentic mu mulimu gwabwe guno ne mugato akagutandika nze nasibalekato fulufiga tuli mu gukola ki guzimba n'abalala bajja bakola naye ffe tuli mu gutereeza kati mukyala jeno nasente nga mugamba mu abatere kati ate mwe abatatuukayo mwe munaatereeza katuukayo atereeze naye mwe mutuma abatatuuka nti ate ibe mutumye tumuona akola ki kati mukyala jeno nampita mu lubiri balina ennyumba eringa golf course nenambula nenkola ki enkowa ekituufu navuddeyo amazima ngakoze eki kubanga nagenze nga before ebyenjawulo jeno yatututte mu bifo ebyaki ebyenjawulo nanga bintu sibiinaamu wadde omukyala n'agamba nti simanyi jeno yanyiga tebamwa miliyoni 10 jeno gimuwezi miliyoni 10 poketi change gyotandisemu olinga eyalidde ate kati nyinza okubano paka lukungi akazigo kosiiga wasose n'okuba mu bukambo obwenjawulo nga nina sayidi emu nga nina sayidi emu gotompa sitole sayidi ki emu zempa 2 ne Museveni namukubanga bwe yampita nampa sitole endala netegera mbadde kuki kunfu kati obuzibu bwammwe butakkiriza nti mbadde ku kifu kankole kiki ewape wali ku kifu ewa sibanko people power mwakajireeta naliwo dda naye Museveni atufe tuli ku people power entuufu emyaka 3 people power omuli ku slogan tutandike njagala tutandike ne Mabirizi yagambye ayagala musajja Bobi Wine kumujja ku ballot paper kyekigendererwa kye Bobi Wine kasava ku ballot paper Mabirizi ng'asirika Mabirizi ebintu byonna mbyekennenyeze nalasose nenyenderako mu bandi wagon naye ng'omanyi Mabirizi oleese gye tuli mwenale however nazzeemuko nentuula mayindi yange nekomawo baaka buki bulungi kuba mweno game waliwo ebintu byolina okwegendereza nasose nenziramu nendaba Mabirizi ono yaani ddala ate nabadde nkyali awo bebekulu n'akola live n'abaako akantu ke yakonyeeko ne kanzizaamu okulowooza kwani Mabirizi muyaaye atya balooya abayaaye tagenda kwero DC okitegedde kubanga wogenda kwero DC you must practice law kati bo basoma busomi kuyiga law Mabirizi nga kyayagala abenga babusobbulowa gwe mu kampani ekole mistake eki agikuba obuwumbi 15 kati Mabirizi ajja agezesa watu weyepanka kabaka abakabaka yanga atuliwedde neteekayo akawumbi senga omusango kukola ki okusinga n'akola muntu ono n'adduka neyepampalika ku Museveni togikwatako ne bimulema n'akola muntu ono nti ali Mr Africa kati Mabirizi wajja omulaba talina watufu wayimiridde ekitegeeza possibility ey'okumusetinga for public sympathy nyangu mwe kyabye preempting kuba kati saawa zino abantu Uganda Bobi Wine ku ballot ng'ojogamba emi yange mujja ku ballot abantu bategeera ki Mabirizi nkugamba preempting bamuleeta kubanga tuwogamba nti eimu yo si kugenda mu kooti bikina ng'ogamba you are advancing okumujja ku ballot paper kiki kyoinsinuatinga mu bantu nti Museveni akoze eki akutumya abantu bagamba Museveni talimanyiiko Museveni alibedde fo kalulu Bobi Wine tukamukuba afune 2% agende okitegeera kakati amagezi g'aba Mabirizi gayinza oba preemptive ng'omuntu wagamba mukazi yantaba mukazi wange n'owuli ambu yanoba kumbe yali akubuulya nti omukazi agenda kukola ki kunoba yeyo preemptive ki mecha kati Mabirizi ayinza oteekawo ebyo byonna amateeka negagejja Bobi Wine ku ki mateeka negajjani nti gawabirabyo ebintu tebikola ki tebikwatagana kati amateeka nga ge gamugjeewo naye nga yateekawo perception nti Museveni yes okitegedde nti kati Mabirizi agenda agamba yandibadde agamba noonya ku mpapula zaani za Bobi Wine nzizuddemu ebirumira ngenze mu kooti ninja kola ki kusalawo lwaki atambula agamba ayina ova ku ballot paper lwaki
Cause empapula ziri on lo ballot paper. Yes, ziri kubaba ino okulimba URA, okulimba NIRA, okulimba university. There are many entrants. Wachi mabirizi wesiba ku kya ballot paper. Oyagala tekawo mbeera bagambe nti Museveni atidde Bobi Wine nakola amagezi ne bamujja kaki ekituufu amutya ate amutya ki otumwagala mu kalulu ebyo n'empapula tetubifuddeeko Museveni bino babijjewo ebintu ebiri mu Simayembi kalakala Simayembi UPC tetidde UPC Bobi Wine bamuleeta tumubage nene 2% nga twamukoze mbavubuka baliwa abavubuka be baliwa kakati nekamo kyatwawangudde omanyi mukyuse emboozi wantu Mabirizi si waffe wamwe Mabirizi wali ku blind following kati Mabirizi ebintu byaleeta olabira ddala nga biringe binyigirizamu Kyagulanyi nasa kwesitingira kintu why now because ogamba nti Kyagulanyi Sentamu Robert Kyagulanyi Robert Sentamu olabira ddala nga bebamu abatulaboleza okimanyi Ibrahimu tusuubira siye tusuubira Ibrahimu yes abo okola passport nga emu Ibrahimu tusuubira H tono jowe guloga gwe Ibrahimu tusuubira tekuli H bagamba please God call Mr. H kakati amapula tezigatta naye tugeze Bobi Wine yaddayo nasoyalinga affidavit ku kooti ng'ayina ebibyo byasirikidde Mabirizi olwakolera ani Kayaye Mabirizi wamwe aba people bagamba bantu mwe mwakoze eki preempting kyekiri kyegambye Mabirizi senga gundi eyo kese yagigira NRM yebefunamu era genda kuba akajja kati efuna mutya omusajja agenda ayinza okukuba biliyoni ngezo mu ekyo kikese ekyekiyaaya agobye ekifayiro kye Mabirizi Museveni n'amugjamu because Museveni kyasinga okutya Bobi Wine Bobi Wine yavudde ku balo uliriza ate byayokerewe ebibasudde ddala Museveni afuze emyaka 3 mu 5 ati atanafuga myaka wadde watu wonna amutya eki tukubye Bagadafi bafudde bagenze tubeerabidde bagalanga kwa Bobi Wine mu kalulu kwa Bobi Wine mu kalulu kuyamba mwe ate omanyi bakikubayamba ati mutegere baba tebiwera naye ng'asoma kati creating embeera bagambe Museveni yamujje kaki ku kalulu kati batereka obusungu emyaka emeka 5 jukira 35% y'Abesigye gyekula by the next 5 years ababadde 40% bagenda fuuka 45 ki kati ba Bobi Wine Besigye yawummudde mwamufuma n'awummula kakati ennamba ekula mu position ekyokubiri kana akalulu kali scientific kati ate akimanyi Bobi Wine tatakinze ki population Museveni tamukkiriza walabye embaale tukukkiriza biki genda eko omaze omusango gw'ekkooti kakati Bobi Wine abaze nga Besigye we yabaze Besigye yabaze ti kankaviire Bobi Wine ayina akajanja bakamukuba akakole ki abantu baddemu bandimandinge kati tolowooza weyigira mu politics oba obala leero Bobi Wine abalale 2021 and what beyond kati kikyokola omusajja akulazeeko nti ne bu consultation bwalemwa okutuuka ekasubi kati ate wono otuuka ekoboko now what do preempt the population ti Museveni akuggyemu ku byensomayo okitegedde kati ate ng'oli ku university eya lawyer okuliyetinga sympathy ey'emyaka emirala 5 akalulu kalinga World Cup ku mwana omuto emyaka 5 mingi emyaka 5 mitono nnyo bawakakavaamu nga katandika kati okitegedde nti kikolera Bobi Wine oconcentrate nga Cavendish nga asomaka lo okiwulira aleme funa flat degree then by 2026 abenga ali ready nga naye support ye agikeeping because the most difficult thing is to maintain after the vote 22 akalulu to maintain the people nga Besigye wadakola ki kyobola nti Besigye Museveni amubba leero oba awangula leero owulira Besigye yakuyita kubba abeera ali mutukuyita kuwangula naye the next morning atandisewo okutuki tuwaka to be an eating opponent kyera kyekisuula babidandisali bamama mbabazi because ba corporate
Otegera Besigye yeteeka mu kkala y'abantu abanyigirizibwa wadde mugagga n'atambula kati amamamba abasajja bisobola yeetaaga besikooti yeetaaga mobile toilet yeetaaga ambulance otegera Besigye ordinary person. Now Bobi Wine he must copy and only paste Besigye kuba bire atajja bisobola biri complicated byaba mama kati yakopani Besigye so tomulaba mu ngeri yakumala kaluka nasirika agenda sigala akola ki agenda naye okumaintaininga abantu nga toyina sente. What do you do? Create sympathy okitegeera esingayo obwaki obw'amaanyi we're seeking and sasoma bitandika ba complicated omulaba abinyegako tabinyega sanyonya abinyega mabirizi wammwe twamutegedde sanyonya abinyega ebintu emu yagamba tajja biwanga budde sebo inabyo ebintu ebirimu document togeza n'obiteekako ekigambo tebirina makulu ebigambo byetwogera biza obitabala namaki makulu naye ekintu ekiri documented kiba n'amaki kyobola weyogera mu parliament oba kuli kodi baliddayo ne bamanya wayogera muki mu parliament osweyalinga oath balimanya wayogerera ku oath ekirayiro yes kati mabirizi wammwe nze ngamba Bobi Wine lwakitawadde ebintu ebyo gundi amanye ekituufu gyempapula weziri teziriiwo ati kulida ekumanya teziriiwo byetugasse obugasi nga tetuli bamateeka wabaloya nkugambye S4 bwogituula mu 96 era ng'omwaka gwayogera the system setting ya Uganda had not changed. Wali totuula ku December twali batuula mu March era bamala ebbanga ddene okulinda ebiki ebibuuzo katoyinza tuula 96 S4 ate nova mu 98 S6 kitegeeza tewalina vacation tewalinda bibuuzo wabikola mu December tewabirindira ku time yemu n'abalala kuba byajjanga mu March nebidda March oli 97 olwoyingidde esiki S5 manya 98 yekusanga mu esiki 5 kubanga vaka yabanga ya mwaka yes hakati bwoba wali mu 96 mu S4 nga 98 wali mu S6 kitegeeza olimba eyo one pattern 2 wagwa okubala ne bwogenda kusaba mulimu mu bank balina basics okusinza ku mulimu ogwo structure zaki Minister of Finance tebayinza gamba nti wagwa okubala neyokuba kwa primary bagamba olwo wagwira bakasi wono osobolera ate kavuzi okitegedde general paper bagikositeringa nnyo nga bawa omulimu oyinza nokuba olina naye ng'olina F9 mu general paper tomanyi general things ate ng'ensi eri ku general things most omuntu agenda leading ensi you are going to be on general population general issues you must know basics general paper babuuza akatandalo kabeera wala pitira tulinye ebeera mu dise n'ogwebyo fetukwesiga n'ensi ate ekyokusatu n'otugamba obadde mwana mugezi nnyo obuuka ebibiina omwana omugezi mu famire yammwe emyanze y'abaava abali wali ekamwoca mwali temwagala yinginiya mwali temwagala yinginiya oba looya oba omugezi ate n'okola emudiddi mbulirayo omugezi okola gode kitegeeza nti kitegeeza oyinza okwesalirawo nga gwolina passion ate ntoba mu bagezi oyinza okuba Faruku oyinza okuba ng'oyokya n'ogamba muzadde we sigenda kukola PCM njagala kukola art yes ng'oli good muki mu art was he good in art yali atesitinzeewa Bobi Wine nawe alina talent by the time weyasoma university yalinga kyekimulaze nti oli talented wali omumanyi ekitegeeza that was kyetuyita try and error bwogenda Makerere ng'omwana afunye 25 size zimalayo 6 n'osalawo n'ochoosing nti ogenda kuba librarian course balekitala bakuyita era wetutuuka Makerere mwenna abasoma Makerere mumanyi wemumala oyingira ne mu registeringa courses wabaayo weeks B ez'okuba orientinga balekitala ne bakugamba eno course giveemu ddamu eriwa
mweno why kubanga wasinga ita geography tewayita bulungi commerce economics kati eno course eri mu bya geography no course eri bya okisegedde bakubalansinga tebayinza mmala kukwata mwana mugezi n'agenda asomere omanyi tewali sayina nti yagaba genius kubanga ne mwemu didi gwotugamba nti yagendayo ng'ali talented teyakulembera mwina lower degree go jimanyi ye flat oba osigadde osoma simanyi art and simanyi culture courses just era kyova olaba bwe tuba tuli ku university Makerere tuba tutudde eri ku technology ababikomu ekitano tubeere tubanga muntu munana tebagala tuba tulekanira abaye mudidi babasindika eri ku puulu ekyo bakubira kubira engoma zaabwe nkubuulidde tebalina ate wakana njagala nkubule oyingira bali ba IT wulira IT kikulu kantiiri genda ku main block awo be economics social science bali eri basukuulu bindako technology mudidi babasindika eri wansi ku puulu gye tuwugira kubanga bakuba ngoma batulekanyiza ebisere bisiga tusoma sikulimba obakasi wala ati bakolera bweru sagalo yogere bakolera bweru sagalo yogere nnyo obundi okasi omusajja wange ku polo naye si eri gundi eyo ene joga wale ba linguistic abenimi yes baba eri kuwambi elinga kumenga kiri ya kwa Afrika ku polo iyo anti bakubira miti ngomozi wa miti ate batula mu kibiina bali wano bapozi baba chusa olaba senate eri wali kati senate eri wano oba ku senate nyawe bali oyitawo social circus big around the coast because tibaza kudira abantu bakuba ngoma bali nanyo baloya food and nutrition oba doctor oba okutulawonya concentration ya fe naye bwebaga muno simanyi BBA yezo simanyi bakwatagana nabo baba basoma busomi geography nedda tubayo 15 naye education baberi batula bweru ndabale mu mulujja ekiwunya basomera mu gallery education nino banene babeereyo nga ku law bali kumpi ne law 12 si kumpi ne law bali wali kumpi ne Makerere college leri ani ayinza okkiza babeere ate balinanye bati kale kakati muganda wange kyenjagala tukkanyeeko baga akabundi akalala mabirizi oyo project yammwe kituufu project ayagala lukingenge naye abaana balese enkuba mpya mabirizi mumuwadde sente aziriwa mabirizi because omusajja wava ku ballot bwati Museveni yafunamu because ayita kawewevu Kyagulanyi yamutegeeza ekyo kituufu nekiri short term anti wulira kiri short ki nabo bakimanyi create anger for Museveni bagambe Museveni yayise kawewevu nga wokola ki nga bwalabye naye nga bakitegedde nti akalulu kana akapopulation lwaki bakagala ne Besigye kayamba abantu obasisimula obusungu kuba bo kyebayagala bantu beyiwe ku nguudo Museveni tawangulikika mu birala bitongole byonna yabiyingira bwekitegedde Besigye kimutwala mu kalulu kulaba nga abantu abacamula bamale babe disappointed beyiwe ku ki kane Bobi Wine yebadde ggoolo ye kati Besigye mugezi yategedde olaba kali akawamu corona akayingidde Museveni akafuniddemu advantage kubanga olwedde yajjanjabye corona Museveni yawonyeza corona ensi yonna fe tulina abalwadde abatono kati Besigye n'ategeka n'agamba abaana bano banvumye nnyo kamuviira omwana ono kiringa ogenda ng'omupiira guli ki guli 0-0 ne bagamba ayisimu okuze baweemu ku musambi omuki omuto nga gwe muteebi nolaba nga kiitire nogamba unajja aguyingire n'aguyingira ng'abasajja bakaluba batya n'avaamu ng'aweekera ne bagala at least muze isima ayine ki kati Besigye amanyi nti senga corona ggwawo kali aka 206 ke katuufu kate ka Bobi si kasiru kategedde Besigye yagunsonyisizza sikyayinza vaamu ngenda genda nga litimasi paper tiye but create anger for Museveni okitegedde tayagala kuba wanu taima wanu yiti wanda kubanga gye bali
kati Bobby atyokuba avudde mu music atyokuba wano yitiki wanda amanya abantu bamudautinga atokudautinga ye fact emwe yamba Museveni ne Bobby akirina kyova abantu bangi nnyo bakyuse ne badde wa Bobby Wine balina sign ze batandise olaba nga kubanga politics iraka agumiddewo walaba ng'omunafu agenza akola ki kati pate president pate bagenda zuwa milioni 3 bilioni 3 Museveni agenda zuwa bilioni meka kati pate president kati awo kitegeeza tagala wano yiti kana akalwa kimanya agenda kalemwa naye asigazza atya population on his side kwe kuleeta mabirizi people power ino obusungu bungi walabye ko bazati bakola mabirizi ne basajja mivule walabye ko obusungu bwe tugenda mugenda obusungu bwe mwatadde ku basajja mivule wati sibo mwatadde ku mabirizi tegeeza ya mabirizi mbimanyi mabirizi walabye ko bamuyikidde baliwa naye gwe genda be obusungu bwe batadde ku mivule mabirizi byayogerako bino bituufu oba si bituufu naye be babitaddewo Bobby Wine teyandireese bintu bimukuba n'asirika n'omwogezi we. This is a political matter. Omwogezi sena avuddeyo ddakoze empapula ziteeka president wa Nupu muki at stake. Anti kyengamba nti Bobby Wine bw'obanga bw'ogamba nti empapula bino bifu byeyateekayo mu EC ye nga ye kiba kimukosa nze ndowooza kimukosa okugamba abantu ku time eno nti bannange sirina mpapula n'akwasa mabirizi project fayire yagigobe ndowooza corporate gundi ebe mubuuka negamba naye musajja wa bulijjo kyasobola kikola n'awa mabirizi uliriza gwe tomanyi byabufuzi mabirizi Bobby Wine eno mata eteeka candidature ye at stake omwogezi wa Nupu yavuddeyo ekitegeeza yo mata bakimanyi bwe bakivuga mu media mu keeping nga trendinga bayinza oba balitereza dda empapula nga bagenda bafuna update mu kooti yeyangu tina amanya baaso yalinga n'agamba nali muto simanyi bibaawo Makerere pronouncing UNEP ne pronouncing era nze nsaba babigobe Bobby Wine asigale mu kalulu akawulira addemu okujoga besi jawo muri mukuba pressure musajjawo ani muzoyi Museveni pressure ki gundi zakuba pressure azikuba lwa Bobby kayebo agamba kaya inayo senga wadde kojjawo ayizolonda empiso Museveni wansamu etaano yakola pressure apaana bagagezeko basegona agagezeko segona obusimanyi mukaako singa ebintu bino fayiro gundi gyagoba mabirizi egguka nga mutuufu byagoba bituufu Bobby Wine n'avaamu Bobby Wine kiba kimuteekawo byombi bimukolera wanu okusookera ddala mabirizi ayinza okuba diversion bawugula enkola ebyange ng'empapula baba bamanyi azirina bawugula enkola ki ebyange nga woolabye nti naye babadde bawugula nnyo sayidi ye agenda ayiga game Kenzo n'awugula Zali n'awugula ne bayiika ekiwulira Jacob omutuuze n'awugula n'alyayawo emiliyoni 2 ne bayiika n'awugula Isima ne bayiika Asima Lekato n'awugula kala naye ategedde bawugula enkola ebiki ebyange wabeera nga ddala akimanyi ti project empapula bituufu bamuguddemu ti yalina sigala nga apika okiwulira such that weba bimukola afune ekyasebagala bogi kati abantu babeere nga banyiivu emyaka 5 myangu bakulindirawo nze banamanyi waliwo klasi ekitanda egamba oluguudo tuluvuddeko anti kirasta gyetaaga ng'anoonya kalulu yeetaaga bakomonansi abajja bafuna abo omala oyita mubeereeta bokka bonna abo beereeta bokka kati babadde batumanyi tebatumanyi kati bajjeno we batuyita yakandaba jeno muwezi yakandaba okitegera so who do I need for Jeno Muwezi to know me the local people so Bobby Wine ba corporate bamukwatako
Nebesi yagamba the biggest problem ya Uganda they are the elites. Ate bote bagala mmanya nti obo omusajja waffe bamubanja ebitabo ye bo bagamba musajja waffe gwe tutwala obacco bacci kati singa bino bya dynamics endala problem eriwo yokka eri emu mu bizanyi ebyo nti another party can pick interest another politician kati unebe esabe mabirizi mtwala aga okumuwe okuva ku primary second ne S6 zonna level chi kati waliwo politician ayo muyita ogaba mabirizi asatu ogayina ngena biko byao kwata atano endala okuleke dati ogule ne kateni uyu kateni mabirizi amusuwinga emisango kigoyi sangwagira kuliko okumansa mansa empapula enfu public kitegera you become a public nuisance yes kati nze kuba kyendalabye okulimba returning officer okulimba nira revenue nsango kikyajja okay kati nze kyendalabye nti mabirizi ekintu kino si project si abo muwade twade tuli awo muwade wa people power naye ng'ateekayo muwade teyanditaddeyo kusaba bya Museveni singa mabirizi abadde azanya omwana Faruku omusomesa we yalaba naye notalabira ddala kintu kyekimu lwaki era muwadda nku nnyingi otegede ti gemu evudde wali enekuba mpya banabaana bayaaye abato Museveni akola wati kati mumuba musooka mufubutuke eno neeno byabwe byonna byammwe byonna byammwe nti muwada ko nyingi omale kanawo gamuyagala za Museveni in a pretext tujja okuba ekibo naye omusajja empapula gyeziri kati twogeranga nga tuvugera ne munenare empapula muzirina affidavit oyaga tujja dukuwa olwoyaga tujja dukuwa era muwada ko nyingi omusajja yagenda oyingira ku bukulembeze teyalina mwakazalibwa muwadaloya wa Bumyu misango gya Bumyu anategeera ati Museveni eyali regional minister n'abeera commander n'akola mu state research president n'abeera de facto leader ne Muwanga please Museveni yasoma Tanzania eyo nasoma weziri ate bulijjo tuwaayo ki naye baloya bemuleso zikima tetuyinza kukwata muntu ayina baloya nga bakalugire nemuleeta loya w'Obumyu bamuti muwadankunyi yawozaawa risiko okukwata empapula za Museveni mu ngalo zomanyi kyoba okutte kati muleete loya alinamu ensa temuleeta loya abawoza 5 ku 10 mabirizi muwada yawozaawa nga n'okwe yennyini bamubbeekasanga ati yalemwa okwewolereza muwada talina authority talina otujja muteekawo tugabe bweruti waati fanya wifujawo lwaki naye nga mukikola wemba muline mulete loya atujjamu ne basaali wali wansi naye ati simuwereze ku basaali tobola twagamba byammwe mabirizi w'omulaba amatw agamu bambalala ne muwada kunyiki katemba wa people power mabirizi ne muwada project evawa people power enekuba mpya Faruku nkubulya bayaye bateekawo ekintu bakusomooze bafunireko kino kati olabye bataddeyo bya mabirizi mu ddakiika 2 basabireko ebyani ebyasebo bagambe nti nga batusabye ebyani nga batusabye ebya Bobby naye nga bebamu gobeera nnyo mu mawulire g'oyagala bwagazi togobere bebamu okiwulira waba oyagala osaba Sakozi interview okiwulira okola otya okiwulira muteeke mu mbeera ekuwaki interview omugaye nga wakiwa gundi kubeera yabadde yekwasa nga ebyolimu abyanguyiza okale mu interview tyaleekaana nga ganga isiba mumuwa tamanyize namaloboozi manene kati ne bano kyebakola wefuule nti ne basabye empapula za Bobi Wine ziriko ekikyamu enkeera ono asabe zaani eza Museveni ujja okukuba kibuuko okutawanya empapula za Museveni za giraasi baagala Museveni muteekako mbeera tebala kipulaani kyammwe bebekulu yandabudde so Museveni alina kukola kyabawe ssente bakiveemu oba era mabiri tugenda bigoba
si yakirizibwa atugenda bigoba fe kyetwagala Bobi Wine alina okuba kaluluka n'ategeere nti Museveni mamba olinkejje. Tugende ku UPC abantu bagamba tudiscussinga nnyo parties zino NRM tudiscussinga nnyo no because nupe ina amaanyi nupe ekola mawulire ekola mawulire mayitirivu so tetuyinza gibuusa bambi ate buli we twogera ku kintu kitegeeza ekintu ekyo kibeera ne value mu society tetujja kwogera ku muntu atalina impact yonna. So UPC akena agamba UPC tegenda leeta muntu yenna kwesimba kuba president wa Uganda 2021 era naye tagenda kwesimbawo addayo mu leader municipality. Okyogerako kitugende maaso ekyo nkyogerako bulungi kuba yakena tukolagana naye bulungi akimanyi bulungi kapateke yakatukwasa kali awo keera mu lujja abakadde ba UPC balina abato UPC erina abato baliwa abakadde bonna twabateekaawo mpaka we bakola kibo tubasendinga off kaside business kam si side business naye woggwamu amaanyi tetukuwa mukuwa kwetuga tukuleka n'otukufulirawo okola ki wonoobeera we naalweza emyaka 8 n'oli batonjagalwa nga siira wembera ojja nga muzeeyo mumwaka yumba akakole ki mpaka waawummula ki mirembe UPC tugirinda ejja bbaawo era eyo ewaabwe yakoze bulungi ovaamu kubanga amaanyi gokka gaalina gemulira legase ya taata we nnene nnyo nti ekiri attached ku Obote you can't win tosobola muwangula akena. First of all alina classes first son MP mwana wa Obote aliwo kakati yalina okwekipinga mu parliament kubanga bwagenda mu president agenda kufuna 0.0% ate afirwe n'ekifo ate Museveni oliddamu omulagwa kutuuka ku ddaala eryo bayirabere kankubuulire omusajja yaŋŋambye nadde negashomba naŋŋambye pate ziri ezo pate ziri bbiri ezirina emisingi DP na UPC ate naleva ino misingi kyegwa mmwe muzeyi n'avaawo ekintu kikola ki tujja kukola kozirinya ddala Besigye n'agira bw'ati eyiika nefudisayinamu okukalandira kati DP ne UPC tezikola ki naye bw'oŋŋamba nti UPC omusajja bwe yeesimba wajja kufuna 0.00 basi kutegeera antiriwe kiti UPC tesobola kuvaawo why yareachinga village ki level ku mulembe gw'Obote abantu bafuna ebintu nebannabadde erukunjiri eddwaliro eryakabi wali samuweyawa ng'oyingiddemu awo munda lya Obote naye olaba quarters ziyisewo ebbanga ddene naye yalina quarter z'abaki z'abasawo yabikolera otunya ku kintu nga kiri concrete nga bukwota bwadda ate nga buli nice nga buno fabricating olaba nga banansi bakoze ki basuze bulungi Obote yabiteeka buli mu regioni Obote teyagaggawala amini teyagaggawala basulanga n'amayumba gaabwe Obote teyasulako yakola emiranda tosobola wangula Obote nakiriko Obote Uganda abuuza kyekiremye omusajja wo kikola myaka 35 anti bano betugamba obulandira buli mu bulijoni awokka yes kajugambe nti UPC leader DP bekibagana okuvaawo kiri kibi it is DP gundi ya papa ya queen kadde retreat to the church era DP wogisanyawo ne bagisanyawo wano mu byokutwala kabaka mu gwenkaaga they retreat webajjawo ebibiina Obote DP retreated to the church era we church webabizawo bava mu church ne bakola ki ne badda ejja kubeerawo terifuna bukulu naye nga weeri okiwulira the leader that was baga the leader that never was ye DP okiwulira baluddewo baproducing a cream eba baba n'abaana abaganda abasomye naye nga obuzibu bwabwe enjala bali okukola ddiiru bebakyuse eno toyinza basobola biwandira
bonna bagezibwa kati mukaako tewamulabi yabadde abaleetedde obutwa tugenda ku mukaako mukaako omulabiro yabadde aleese butwa tugenda ku mukaako njagala tumalirize ekyakena akena ekyobutasimba ondabanga pate beetidde pate erina omuntu pate erina okuba ne strategy yes pate weziti wezigwa balindayo tebagwa genda olabe Kenya oba Kanu gyeri era Museveni wanambaako be ba nga tweyubula nga tugituuma erinnya eddala nammwe mukimanyi fatuli ba Museveni pati enamba akena bw'atesimbawo tewali afuguma tewali naye kati Museveni kyovula abo mugamba we mutyo Museveni yali mu all regions yes Obote yali Bushenyi Obote yali manyi nga gali wa Bushenyi Obote Bushenyi na waggulu era UPC wotayinza gikola ki ne mukozesa itomulaba amanyi gayina ye Munnayuganda asinga ente ayina ente mitwalo wa milioni 8 yasinga ente kitegeera kakati njagala tuveeyo eyo so which means Besigye waba yajjemu Fuse n'aleka era be yalekedde awo abo naye yalekedde Besigye kyayagala okukola kiri kimu have you known who is Besigye kati abo bonna bamuli ati bamugumye entebe ereme bulandi butafa akena wuyo UPC agamba era Besigye mugezi teeka yake no babirikwa abantu basigaye kali baga omuntu omutuufu asobola ovuganya Museveni ye Besigye kati demand emuzi akena avuddemu wuyo avuddemu pasale naye nga waali kati tusigazza Bobi Wine waffe na Museveni Mau naye yafuuka ddiira Mau ddiira tategeerekeka dippi Mau kati omunenyaaki Mau abala ekintu eki gwe ba pulezidenti ofune bammemba ba dippi bayingire muki gwe okiveeko kubanga buli memba wa parliament aleeta miliyoni ebi ate bakontributingayo Museveni nakuyita kwa iPod nososolayo talina kyayagala yali akakuda mu parliament ng'atutawaanya ne tumukyusa walondera yagatutuukawo Bobi Wine waffe naye mumutaddeko obugundi awo obukwakulizo bw'empapula kati bw'avaamu kyekiddako awo fe tulina otwala Museveni mu maaso omanyi kati mwena akalu kyotategeera mulimu ba participant ne ba competitor good participant mubanne wanu idea manga the blind ngatoga maina abiri tuveyo tugende wa muganda waffe abadde amyuka akulira ebyakakiiko kokulonda munopu muganda wange mukaako wa DP embozi ya mukaako wagirabye njimanyi jogere yabadde ntya nakugamba abaana ba DP bagezi tali omu era agoba naye amala budde titi mukaaku yekka mukaaku kye kyamugobeza bajjira mu buloko nga DP ekyagobeza mukaaku kiki coordinator w'entebe wa people power wa DP munda atuuka bategeera twagala kujjawo Museveni but shall we allow this new person to take away Museveni nga tubadde tulwana ebbanga what do we do ng'ate tuluzinze popularity atusaanikidde tetukyali ki popular ali popular lutamaguzi walabye asala kubanga ye lutamaguzi waka ku ground waba annyonnyola atagaba mwekalakasize mu nnimiro ku ground abeerayo eka ng'ombe simanyi weeyo bano tebabaayo now ne bagamba bannamboozi abagezigezi mutumanyi ensi yonna etumanyi ffe tuli matankana aba DP tulyagana ki Mbabazi wajja nga tukola ki Bwegundi wajja nga tukola ki now ne bayingira mu DP manya mu nuupu Bobi Wine abawerukaminga n'abawerawo ebifo tibe balina experience nagambye nti bazza kuttira muvubuka wa people power ne nuupu omukisa gwe aba DP block kubanga bo bajja kugamba nti alina kyakola ki kyaleese naye bulijjo emyaka 3 beetuddeko bana balwana babakuba gas babombu yanga ne babakuba badanisi tebasegirinya okiwulira kati onaze omubbi akoze ki
kumbe Bobi Wine yandigumye n'asigaza abaana be n'abagabo tunawangula nja Baitan Express nga Museveni we yakola yawangula olutalo n'atandika oyita basemwogerere ba Moses Ali mujje tukole yamala obbazingiza emyaka 10 n'amaana abagoba n'ateekawo ababe nga wofuguma tukusiba busibi naye nga baliddeko kakati Bobi Wine kyeyandikoze kitu naye kati yatidde banne omukisa bagenda mujjamu royalty kubanga oyo mukaako abadde agenda kwesimba mu Lubaga omanye kyeyakoze mukaako yakwata nga yali ku electoral commission ati yakola deal ya Nuupu neki power Bobi n'amuwa obwa electoral commission kati stamp n'agiwa aba Nuupu dipiriningi kati mu kustampinga k'entebe coordinator wedding bana ba people power oligiro taba stampingira DP kuba balina mission waba bayita mu bajidduke bamukaako abo banambozere nyini ne recording jeziringa agamba abafuka 2021 tebalina mulamwa kati tubayingiremu basegona bonna amaso gabakaluse babbi so audio mukyalo olije yatadde nga coordinator agamba DP erinnebaza omusalaba gwenjetikidde kubanga mu kujjako mu 7 tulina soka tu stopping Nuupu nga tugiyingiddemu obadda stamp si waba Nuupu nga mpaba DP Nuupu liningi abajja ku mishoni ozitegedde kakati Bobi Wine yagaino tegera ani oweelectoral commission mukaaku yavaawa eri ozitegedde kati chain teri kuoneka eyongerayo kukasiba nte ku Muwanga Kivumbi ku Namboze bonna bakutuddemu bakujjeeko abavubuka abakulwaniridde oluuzinze royalty bayiseemu badduse kuba tukigogero bafuga kati omanyi audio eziyiteeyo wezityo oyo mwaguddemu emu kati mulina mmeka kino kye namugambye nejjo ku Baba TV olina otutunula mu maaso liida akutunula mu maaso nagaba vaamu teweebuzaabuza Bobi kintu kyokikutte gw'ovaamu ogamba omwana wange wadde tolina experience gwe gwe nnonze obaddewo Alozias obaddewo kikwatemu kuba kati endorsement bwe buzibu bw'abavubuka bokka Bobi anayimirira kadaala akange kubanga waliwo omwana addagala okujjawo Namboze gogamba Museveni akutamye naye nawe oyongera kwongerayo babaddewo myaka 25 kati Ssegirinnya omusajja agabye toilet paper n'agira n'owuuyo n'asiika amandaazi n'asitula abaana abana abayidde nti omwana ayidde okutuusa manyi yavunda okugulu Ssegirinnya gulaundi wakalatifu talina takola ngade budwawolo yes kubanga alina essomero Bobi mwajja mugabano tugenda kubbirawo obululu nina abazadde nina abaana nsobola okuwa kaluumu netugamba papa eguddewo ki Ssegirinnya talina kyawofalinga beyond update kakati nze ngenda omuyamba mukaako okumugoba Bobi Wine okugoba omusajja ono yabadde good idea naye ate kati mukaako agenda cooperatinga bulungi kubanga gundi mwali kawukuumi kati balabuse bagenda kamafulaginga bagenda kamafulaginga naye nga nsolo munda nze nnyini nze gayo talina kyayagala Sseggona alitagenda yitamu omwana adagenda okwesima ku Sseggona bano baddamba adagenda mukuba akalulu nkubuulidde politics is about handsomeness youth akalulu kano omukazi omukadde tagenda yitamu era bonna obalaba betikamye bazzeeyo dda n'eddayi n'obulayini babulatekako buno obuntu bwazaala toto koza akalulu kagenda ne handsomeness okiwulira so Bobi Wine yali alina okwesiga abaana bano abadde alina okuguma neyanga pateye nga gundi wabadde ono South Africa gwakuppa malema abeera n'ababe era nga ddala oba otegeeza Bobi Wine nti olwanira generation we contradictinga cause now ate abantu bofrontinga they are not of the generation you are talking about yes ekitegeeza olimba naawe you are riding on the youth to get your own ideas ekitegeera kati kubanga omwana Alozias ow'erubaga bali 8 balina posters ezimu balina envuuli balina ki ate kati obadde ogenda yimirira ku mukaaku singa audio teyayimiridde mukaaku ono mabegako wangamba yaleeta ddiru ya Nuupu era Bobi Wine abadde alina omuwa abadde alina omuwendo osinga erubaga by all means mukaaku adde yabamala eno audio yamuyambye naye mulage
nti mukaku tali yekka kuba n'oli coordinator yabadde akuba ng'alagala bonna bamanyi kyebagoba bamanyi DP will be always a party here nkugambye a party in leadership that it never had okiwulira eritreatinga mu church wano y'amaanyi yes Bobi Wine alina kukola ki because abaddipi nga bamuyingira mu banja ate yabaleeta Museveni agoba bambaba bana ulidde zi audio ku kundi Bobi Wine talina maanyi Bobi Wine babwanika nga audio ziyita naye kyebamu abo bonna bamuliko njagala ombuulire waalabyeyo MP w'omu north w'omu west ng'ali ku nupu why ku ground nupu teriiyo ewaabwe Lushere nabaddeyo teriiyo bano bonna abafa n'ebifo ebyo bali wano Wakiso Mukono yes kati babaganye baba blindfold ze temusitretch ngagenda wala kuba mukyali excited Namboze yazze simanyi Muwanga Kivumbi simanyi Kasibante simanyi lwaki Lutamaguzi teyazze kwa bonna tekuli asinga Lutamaguzi nange Lutamaguzi abadde akuba ekikopo ngate yazze because Lutamaguzi ali ku principle abantu balina principle politics is about principle tomala gasalasala yakimanyi ground gyeri wa DP Lutamaguzi akyali wa nupu wa DP naye ngagenda wagirakosowaini nedda wa DP naye nga kuba president akakasa Mao nti toyina maanyi kugagenkanaani Bobi Wine kati oyo ye mutuufu yoyo mutuufu bannamboze mbanga mugamba nti no Mao mumudduse nga muli 18 ng'ali omu Mao atalina jirita nti ate musobola Museveni fabateekamu n'ennyonyi z'omu bbanga zino zemwalayo zikuba Beirut Bobi Wine okuwa Tony Wozi nalayo bamuwadde omumyuka wano wansi awo ebyo byonna Buganda wange bikumbi ati babampe walinge bikumbi abadde naye Tony Wozi abadde ne Bobi Wine since day one producer wa music are we talking about music here atuwulira Tony Wozi nedda kiri about empowerment what Tony Wozi abadde ne Bobi Wine since day one ate Bobi Wine Tony Wozi omu ku baali basuula Bobi Wine nkubuulidde when you overstay with the producer you produce the same things Tony Wozi yes ekibadde kigambye kisudde Bobi Wine ku stick kuba rigidi the music industry is dynamic radio ng'akwata n'agenda wa Bless n'agenda wa Nashiwanda n'agenda mu Swangies Avenue because new producers come with new game kati wati mu music abadde yakola ki yavaamu ne Chameleone nga bastikinga that's why Bebe Cool trends kuba Bebe Cool does not put fears yes taddamu n'agamba nasimo yayitaani kati bano beteekamu oluki olukungu n'osigaza ne producer ogu ng'akubira ennyimba zone zonna mu layini egi so Tony Wozi yakontributinga kyamaanyi yes because Bobi Wine whereas royalty ekikulu naye mu music you must be dynamic okitegeera this is why Bebe Cool n'obudde obuddawo nti awandika oluyimba tabukola ki tabulina cause the world changed you must give work to other people owandiika oyimba obe n'ebyuma obe ne kamera obe ne okitegeera kati division of labor wabanga Dr. Brain awandiika bulungi why do I waste time when I have a voice so Bobi Wine akyusamu n'afuna Danny Magic ebikola ki nebyamukawo era yakubyekawo ku kikyalenga okitegeera Tony Wozi emuwa ekifo kyonna bya politics kitegeeza Bobi Wine you don't know what you are doing but no pia niliba sticking ku music omusajja gwagulubye naye gwe oyagala mukasuke wa ate wembera naawe kitegeeza naawe oli musiizi wa langi kati tugenda ku mugaati muganda anti kyekyo katoli ku ggwanga omuntu ali ku ggwanga gamba sigala to what specialization you good musician no pianili sticking to music Tony Wozi kyabadde idea mfunyo who is Tony Wozi who is he agenda managing abandi this is human beings omalaga gabalolo Bobi Wine ate yejjemu omuse gw'okukera bukezi n'alonda buli kimu oli pate make a committee abantu babere vetted bayitemu senga Museveni takera bukezi naga gundi kino Tony Wozi balina muyitange ebisonga ziwedde ne bamuwe committee gomanyeto wa committee yegena mulonda Bobi Wine ayinza okuba college ali loyo to you nga services zikoma kuggwe naye nga pate tina alina mugaso kikati agenda tukolera kyagenda producing nyimba agenda kukola ki decision ekyali yanziwa okumakinga yamuwadde kifo kyaki agenda kuba amyuka
wansi eno era akakiiko kubakwasaganya ebyokulonda munnaabo abo bagenda kubba beebweru ssente bebabawayo mobile number zituukireko ssente negatalina kyatugende kusegirinya segirinya bamumyekaani bamumye abadde ku ground since day one segirinya ye mugezi amanyi tebagenda muwa okiwulira naye ye segirinya alina okulaga nga waki people power kiringa mukaaku mwamugobere yagenze n'enkofiira ne masiki kati ye buli gyalaga kati gwe mugobe naye nga ye mwali ate akalulu akonfusinga abaloozi ate kati kozere omugoba byagenze vairo nga akakofiira n'ebigundi byalina era kyenagamba nti atubanya abatagenda kufuna pata ya nopo naye basigaze redi ne baleti ati bagende mu kalulu totegera waliwo n'agenda okampeyinga nga weenaalemu atuuke we balonda ng'alaba abantu bangi akyusa akakofiira kuli kuyitamu ate bobezera kulaba alina nagamba misigaire gyenage kati gogiterezaamu katono oti nagamba balina misigaire ki kati gwe kasita ogiterezaamu otekolera kati bannamboze bategedde use the misguided energy to guide it in the right direction bakuflyinga nga misaire ogende mu parliament oddemu otawanyize kubanga bwatadda mu parliament namboze anajjawo omuzindaalo so segirinya yandibadde agira yandibadde afiirwako oba asegirinya politics we mu amachalizimu wa segirinya wa politics gwalina abo masitalinze bwati bwe yakola Besigye okufuuka kansala gwe mufuule luyimba segirinya ali mukubi w'amasimu anti n'ava ku masimu n'agenda abeera nnyo kumpi ne Besigye era vidiyo yasooka nga Bobi yakadikiralinga gyeri omuntu aba tebagideditinga nga segirinya agamba Peni nti Bobi agende ewa Besigye yeetonde ng'ebintu bino byakakola ki Besigye yalunda Besigye ne Lukwago paka kufuuka kansala kati naye kyagenda okukola agenda balunda kuba kati gundi katifu mwamugyeyo ne mumukomyawo mu Kampala mwawulidde ebyaka miliyoni ne mutya kati segirinya kati kayitaayo kikano kamiliyoni wange bangambye nti batutandike ne Bobi Wine 1 trillion 1 trillion yalonkingiddwa 1.17 trillion ate nomugamba talina mpapula eno omusajja alonkinga sente za campaign kati mutu confusing yatu confusing naye ategedde government bwebadde emuvuga ya Museveni okitegedde Zali Kenzo NRM fetubadde tubavuga si Museveni fe tuli mu politics teekawo ebibakola ki ebibatwala ne beesiba ku Kenzo kuva dda waffe okiwulira tumuga agenda keyo obaolya biningeno yowammwe kakati eyo nena yabiyize leetawo ebidakola ki ebidivati nga kyegambye ekyamabirizi diversion kuba kati yagutumye ki mudamuda kigambo kya luyaye nnyo nti by today ayinza oba atuuse mu miliyoni 2 today mudamuda mwana yakoze ka posting Babi yataddemu 2 mu kagundi nga balokinga era kyalina okukola ng'atunza ambuleera Babi atunza ambuleera obukofiira bwali bubwe era n'atulwaki atateekamu 2 ambuleera azitunda etaaniikaonkyeno eya mudamuda anti kyegalo ebyamabirizi biyambe mukole mu bomu na Uganda omuntu gwe muyita omwavu ate gwe musaba ssente omwavu ate gwosaba olwanirira mwavu ate gwosaba ng'olina abazungu ba Bob Amsterdam simanyi ba Jesse Jackson ba Black Palos abazungu abaali bagenda okuzza abantu be China be wali ogambye tebayinza kuwa $1 million n'ova ku bana Uganda obubbi bwennyini beetegeka tebagenda bamukalulu asabye COVID pandemic bino byakwebereramu kino kyakuya ate asaba bw'atyo asaba bapateye asaba bana Uganda. Does NRM ask Ugandans money? Ask your party. Taina party Bapate. No, wale they want to serve Uganda Museveni Zakalulu.
asala ba NRM, we are in a multi-party dispensation. You have registered as a NUP president. Ask members of NUP. Toina ate wagamba atuza delegates conference. Mutule delegates conference nebe yalonda muberenga mu fundraising mukubira mukolagana ne companies. Yes, katipate cheye sala abantu mutwalo. Fetukuwa mutwalo belene trillion oli mubbi. Abenare mu kibalumira wa muna Uganda wakwata omutwalo gwe naguwa Bobby. Muna Uganda chi muna tubusana cause you are subjecting Ugandans. Fewe tugamba bana Uganda oba oli wanupo oba oli chi kati wefudisa omutwalo gwo gutwala wa tetunago kusaba by force aneyo gutwala wa. Why are you taking advantage of my simplicity? Omuntu wabaga wakisanga wefudisi mumujjako omutwalo gwo mumuyambye ki mujje kuba pata ya muga muli bangi mwemweje mugambe nti NUP 1 trillion fundraising chi good campaign NUP alina pata gwe tubanja kadi naye o subject ngaba na Uganda babadde mu covid ntino bakuwa omutwalo oli muyaye obubbe obajjudde mu trillion mwali mukirabyeko mukitulageko mu kuyimba ebaleme mu music mujagalamba na Uganda muina abazungu muina basi simanyi ba famous people simanyi muina Davido muina simanyi Bujubanto ni abawe yes omuntu alagendo bawenyonyi muleta abana Uganda of China lwaki mukiwuliddemu nnyo kibalumye nnyo kitulumye wakubanga okitadde kuba na Uganda NRM gwe yasabye ate tetuli mu Uganda yasabye muna Uganda ye tetuli muki muna Uganda wero wisha kati ndiko nkwasa ekisa kuba otandise okunsaba you are encouraging on my private why I'm not your party member oli free ogamba nti sijja kuwa nedda tulina emitima ekiri week wano wenfiidwa mama wange sente ze nasinga ofuna upload zaali z'abaana ba people power bakadama naye nga siwagira people power bakimanyi naye baŋŋamba nti